takkiriza muntu kuba kutulako. Tibet yali agala kuvaako ne bagamba nedda. Taiwan nedda. Hong Kong nedda. Tubalina kubanga kuva dda. They have been one. Era nga bakubanga mu bitundu ebyo byonna ebyenjawulo ne ba expanding nga gye bayita the Sichuan Basin. Sichuan Basin gye batwalira zi Taiwan ewali state eyabba ne Shu. Era nga Ying Zhen king wa Queen yatwala powers oluvannyuma lwo eliminatinga babaali beewagudde ba political rival omuli ayitibwa Liu Buwei ne Lao Yi. Ebyawandiikibwa bino bikyali mu office a CCP, the Chinese Communist Party. Ebyafaayo byabwe babiwanika entalo zino battle weeziri. Era tuziraba abasajja ebifaananyi byabwe nga Nishinteng mwebali. Tulaba maapu zaabwe nkadde King wa An of Han bonna tulaba nga bwebali after okukubibwa ne basayininga ne bakkiriza endagaano China ejanga kusigala eryemu. Kati olunaku olwaleero lwaki wabaawo okwagala omuntu okuva eri ewala abaawule ng'ebyafaayo byabwe nkugambye nkuzizaayo mwaka gwa 2021 BCE gy'emyaka 2241 nga bali wamu. Kati simanyi embeera oba oyinza okujja n'ogirinnyamu nga bamaze emyaka nga bwe gityo. Kati nno gavumenti ya United States of America oluvannyuma lw'okuvaayo newa contract kampuni ekola ennyonyi ez'okulwana, kampuni ey'Abamerika eyitibwa Lockheed Martin. Abo bakozi ba nnyonyi bwe bakola zi F-16. It's a company, an American aerospace company kwasaganya defense ez'omu bwengula era nga bazimba ne missile systems. Lockheed Martin Corporation is an American aerospace, defense, arms, security and advanced technologies company. Era nga aba Lockheed Corporation begatta ne Martin Marietta mu mwezi gw'okutaano 1995. Headquarters zaabwe zisangibwa mu kifo ekiyitibwa North Bethesda, Maryland, Washington DC. Ekifo ekyo kigazi era abakolamu abazimba ebyokulwanisa kampuni eyo balina abakozi 11,11. Lockheed Martin 11. Kampuni zikola ebyokulwanisa nga kati emaze emyaka 25. Era abantu nga Jim Tacklet, Marin Howen chairman oli president wabwe Jim Tacklet, Kenneth R. Penneslide, Frank St. John, abo bonna omulimo gwabwe kola byakulwanisa bigenda kujjawo bantu. Revenue yabwe basasula billions 5.9. Lockheed Martin government ya America ngejiwa company obejiwa contract batandika okuzimba ebyokulwanisa babiguze amawanga ge baagala agalina ekonda ne kwago ge batakwatagana nago. Kati ago ge baagala bagaguze zi F-16. Era ensonga eno mu kugitta bweti China netegererawo gye baliko yo nefulumizawo information omupya alaga nga balina ekyokulwanisa weapon ekyokulwanisa ekisobola okuba airbase zonna mu busekendi obutinye nnyo kamala. Tulaba gavumenti ya America yalangiridde Lockheed Martin bamaze okubawa contract ya myaka 10 nga contract eyo egenda kubaamu worth obuwumbi bwa $62 bazimbe F-16 empya bazizimbire foreign military apparatus amawanga amalala ge baagala okuba nga baguza. Ne waba olina ssente nga tebakolagana naawe tebakuguza. Yenkola eriwo baguza gwe bakolagana naye. Era initial package eno bagenda kuba bazimba ennyonyi 9 F-16 fighter jets. Naginyonyolako tujja kunyonyola mu maaso eyo katugende mu maaso.
era ne bategeeza nti abo betwagala tujja kubanga tuzibawa, era plan eno eraga package bayinza eggwanga lya Taiwan okugiwa F-16 fighter jets 66 ziba nyingi ku mawanga agamu omulimu gwezikola kati endala 24 za ggwanga lya Morocco. Nagambe Morocco Air Force yayo nsufu nnyo yakubiri okuddirira ya Algeria isinga mu Africa. So kati Taiwan kujiwa 66 China kyetakkiriziganya nakyo, era babalinga abawa Taiwan military capability eyokuteekawo oluvuuvumo n'okulemesa okwekutula ebeerere ddala solar independent, ngeri independent ku China ne sovereign state. Mu mwaka gwa 2019 ogwokusatu gavumenti ya America yakola approval okutunda zi F-16 CD Block 72 jets nga ziri 25 okuziguza Royal Moroccan Air Force y'eggwanga ya Morocco. Oluvannyuma lw'okubanga ba-approvinga diiru ey'endala 66 oziwa Taiwan, era olwaleero diiru eyo n'approvingibwa nti 66 Taiwan egenda okubanga ezifuna. Diiru gye basooka okukola ne Morocco yalaga nti Morocco ejja kusasula obuwumbi 3 n'obukadde 8 obwa dola. Diiru ya Taiwan sufa ya buwumbi 8. Kati kikwewuunyisa lwaki Taiwan yo buba obuwumbi 8 nga bagenda giwa ennyonyi 66. Morocco yo ne esasula obuwumbi 3 n'obukadde 8 ku nnyonyi 24. Ntegeera babange abagisedde Morocco bagiseera ennyo, Taiwan balinga abagitopingirako. Kati nno ebyokulwanisa bino America byeguza Taiwan, China tekkiriziganya nabyo era tekkiriziganya mbeera eyo, era ng'egamba Taiwan teyina kwemenyako ku China. Eyo eringa breakaway province twali eryakutukako olw'ekitwawulanga amazzi naye nga bonna tubabalira ku mainland. Nkulaze bwe bajja ne bagikuba mu mwaka guli eri buli yali yekutuddeko ne bamuzza okumala emyaka 2241. Kati okweyawula kuno okwokusekiwalinga ebyokulwanisa singa bali confronted ne China nti military base America zezimbye mu Taiwan ne zino ennyonyi ze beebawadde nti basobola okucounter attackinga eggwanga erya China, era nga mu kwekenneenya ensonga eno egenda kuleetawo akakuubagano. Era mu kuleetawo akakuubagano China kyekoze okubalaganayo design empya y'ekyokulwanisa ekisobola okuba air bases nga kikozesa ze bayita bomblets, bagikasuka eba bomu emu bagikasuka nejja bwetuuka mu kaseera ak'okubanga egenda ku executinga evaako obusipini nga bubomu obulala ne buvaako nabo ne bugwa mu range endala ne bukuba rando muli bonna gye bugudde. Kati kitegeeza blast wave oba obugazi bwe bwaba wakubiddwa emu eba egenda kukuba ewagazi ewangi kubanga evaako obulala obubaluka. Gavumenti ya China netegeeza nti Taiwan twamaze dolaba endagaano yaabwe era bagisayininze bagule 66 za F-16V, era nga okusinziira wano gavumenti ya China okusinziira mu omu kuba retired general nenga advisor mu magye n'abayo n'ategeeza nti singa okugatta Taiwan kugaana by force, reunification by force, okugatta okomyawo Taiwan singa operation eyo egaana by force, amagye g'eggwanga erya China kye galina okukola kukuba airfields ebisabwe by'ennyonyi byonna ebya Taiwan ne command centers. Kati nga bw'obawazi F-16V kitegeeza kasita okuba air bases zaabwe ne command center ziba tezikyasobola kusituka kubanga airport oba ozikubye, runway ozikubye, neze ziri mu bbanga
oba toziwadde lukusa kulandinga ziba zinalandingawa ezigendo zitwalira amafuta ziba zinazitwalira zityo ziri fuweringa kati the only option advisor retired general mu People's Liberation Army balinga abagala okutwala Taiwan ogiza by force nga bwe kyali kuba amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde amagye ge batwalayo okwegezaamu wiiki ewedde tegavangawo amagye ga China ekyayongera okutopingawo awo wennyini America eri mu Guam ne mu Indian Ocean eri mu kulaba kati yagala bongera kati mu kubongera ennyonyi ate bano bakujjiddeyo ekyokulwanisa kino kikoleddwa kampuni ey'eggwanga lya China eyitibwa Norinco era nga bomu eno zitowa kilograms 500 kilograms era we bagikasuka eriko obuwujjo egendanga eriko obuwujjo kabanga kanyonyi ekozesa winglets okugrindinga oba okugenda kati mu kwetooloola obwo obuwujjo esobola okutambula n'egenda nautical miles ez'okunyanja 32 n'obutundutundu 4 kilometers 6 range yennyini mainland okuba mu Taiwan era ng'egenda ku target kastemala okutuuka bwetu ku target deployinga bubomu emu yokka deployinga babita submunitions bubomu obulala obuvaako 240 submunitions buli kamu we kakuba obwenkanya bwa eka emu n'ekitundu ekisaawe ky'omupiira kimu n'ekitundu wekakuba wekateeka effect kati we baba bakusindikidde 240 ku byamu abo olabe ziba eka meka abasoma ekibala amangu awo rapid calculation buba 240 buli kamu kakuba obunene bwa kisaawe kya mupiira kimu n'ekitundu eka emu n'ekitundu kati awo manya we baba bakubye airfield bakasukayo 2 zokka oba 3 oba nezikuba ekisaawe kyonna kiba already devastated ennyonyi eziriko runway command tower decision bar ezo zonna bibeerako airport decision bar go ge mataalago ennyonyi getunulamu ngegenda kulandinga airport air traffic control tower za NORAD zonna baga kuba bukubi byonna biba biri wansi ku ttaka era nga emaze okwonoona airfield weapon eyo esobola ate okuba ne armored formations abamajje ebimotoka ebyamajje ebyo byo tebiba immunity egenda kubaluka bubalusi nabyo esobola bikuba era ng'esobola okuteekebwa ku nnyonyi ekika ekya Shenjai oba Shenyang J-16 eyo fighter jet nkubi y'Abachina erina akamwa kasongovu kalinga effumu then waliwo gye bayita Jian JH7 ewamu n'eri versatile yaabwe gye bayita H6 bomba ne bomba esobola okuta n'esuula wansi n'ebombinga tulaba mu airshow okwegezaamu okw'ennyonyi mu bbanga ez'amagye mu kifo ekya Zhuhai omwaka guno nga gutandika aba Norinco kampuni ya China badisplayinga ekyokulwanisa glide weapon ekya kilos 5 kirabika kino kyebogerako kuba tebatuwadde linnya naye nga ekika ekyo it's a YJ6 kika kya YJ6 zino oba nkuga bomu enkubi ezirina explosives oba okubaluka TNT trineutron abamungi era nga ya kilograms 5 ate nga ezo baba bazita SGCAB kitegeeza satellite guided cargo aerial bomb ya satellite guided satellite yegiguidinga cargo esitudde obuzito bwayo aerial mu bwengula bomu kukuba YJ6 satellite guided cargo aerial bomb kati kino kikonfaminga singa wabaawo olutalo mu North Asia eyo China ebeja kwetaaga kubanga eyonoona obusobozi bwa air power y'omulabe yonna ng'erina kuba air base eziri vulnerable bazikubise ballistic ne cruise missile kati ekyokulwanisa awo kye tubadde tulaba ne kati ekyokulwanisa ekisobola okukozesa bomblets zino okuba air base infrastructure kino kiba
consistent mu strategy bweti kiba kya tabu nga tulaba abasajja bano kufuna ezo ennyonyi empya 66 brand new F-16 CD Block 72 Taiwan eri mu upgradinga enkadde zerina zeyagula zi F-16 AB kati zino bafuna F-16 CD Block 72 kati enkadde balina F-16 AB ezo ziri 144 bagala za upgradinga zigende ku F-16 V standard itegeeza we zigenda ku V standard eba upgraded ziba zenkana zi F-16 CD Block 72 aba Lockheed Martin bebali mu nsonga eno bebali mu gikwasaganya mu mwezi ogw'omusanvu China yavayo netegeeza egenda kuteeka sanctions ku company ya Lockheed Martin kubanga yavayo neguza eggwanga eryo erya Taiwan babaguza zi Patriot zino surface to air missile air defense system Patriot sezo zeza NATO zekozesa zeba deployinga mutake tuzijukirayo nga zikuba ennyonyi z'abarasha mutake ne bapilot babiri ne babakwata mutake Russia neteka sanctions kutake paka ensonga we bazikakanya obuzibu obwo bwajjira taka okukyusa side atedde ku side ya Russia nga Erdogan kate bamukoleko military coup nga balinga abazeemu eryo bayita operation Sledgehammer n'amanya CIA yagala omuwamba omuje ku bukulembeze n'asala nadderi kati Patriot sezo nantasubwa kuba Abarasha basufu nnyo mu nnyonyi naye zaabawanulayo zaabalema okuba manumvalinga kati ezo surface to air missile Lockheed Martin yaziguza Taiwan okwewala singa ennyonyi z'Abachina ziba zikoze eki zizze China negamba bateekako sanctions kati embeera tenatereera kyokka ebyo nga biri awo bigenda mu maaso ku mbeera bwetyo anyway lwaki nagamba gye bayita F-16 kitegeeza Fighting Falcon 16 eba nyonyi nwanyi nyonyi nwanyi era nga tulaba by 1998 PCM emu bweti yali yabukadde 18 obwa $98 kati yenkanaki it's an all-weather fighter jet mu budde bwonna yitamu erina ze bayita bubble canopy kitegeeza bubble canopy zijiwa okulaba buli wamu erina side mounted control sticks ezigireetera okumanumvalinga ezo ez'emabbali okwebonga ne yeefuula mu kwetoloola kwonna erina entebe ya ejection eri ku degrees 30 okureducinga effect gye tuyita give forces ku pilot oba ze tuyita gravitational forces ku pilot ngeri eri waggulu era eba etambula ku kyayita relaxed static stability oba kye bayita fly by wire eba flight control system egireetera okuba ngeri agile connecting eno wansi n'abali ku base ebifaananyi byonna ebibaweereza nga bw'okubye ne babifuna in real time ne balaba akubye bw'ati agize bw'ati nti oyo atuuse execute mu nkola bw'etyo era emabega ennyo batukako ne bagiyita batukako ne bagiyitako fighter mafia it's a fighter mafia aba Department of Defense nga bagiyita code name bw'etyo yetabu kyokka ebyo bikyali awo tukyali era mu China Australia evuddeyo nekuba omulango ogw'amaanyi okukamala gavumenti ya Australia eri under pressure basupayi okuva mu China nga basinzira ku embassy ya China gye yakazimbayo mu ggwanga lya Australia mu kifo ekya Adelaide yeeyongedde pressure basupayi abakesi era nga batiisa programu ya gavumenti lya Australia abagala upgradinga emmeeri zaabwe n'ebikozesebwa okulwana ku nnyanja ebya Navy bagala kuteekamu obuwumbi 65 obwa $, okubya upgradinga kati China eketa ba upgradinga byaki biki kuba olwedda waliwo obunkenke bwebeera ku mulereeto nkutegeeza Department ya Defense ya Australia yetegeeza waliwo olukwe olumu olw'obubondo obutanamanyikibwa
bali mukubba bagezaako kubba military secrets ebyama by'amagye olw'okuba nti gavumenti ya Australia eganye okuwa notice ku project ze bali mukola ku naval base zaabwe era nga bino tulaba bya upgradinga magye gaabwe. Department y'ebyokwerinda yavaayo ne bagisaba okuwaayo biki byeri mu upgrading abantu babimanye negaana nagamba ebyamagye tebyogerezeganywa era oluvannyuma olw'abantu okusaba freedom of information request tusaba mutubuulire ki Australia it's a democracy mututegeeze biki bye mulimu ku upgradinga. Department yagamba bweti nti abantu ku nsonga bino bye tuli mu kukolako biri active era n'abo abagezaako okupasuinga information ebikwataganya ku nsonga za Australia n'okulwana kwayo n'okuzimba eggye ly'oku mazzi tetusobola kuta nsonga zino kubanga zirimu interests zaffe era kiba ki undermining obusobozi bwa Australia ng'ensi kubanga buli omu aba ategedde biki bye tukolako ate n'atukolera solution oluusi nga tetunamala kuzimba byaffe. Era abo kuntegeeza mu nsonga ezo ne bagamba waliwo ba foreign intelligence services abakesi kuva mu China abali mu kunoonya information era nga singa bamufuna information yono bayinza okudamaginga interests za Australia directly oba indirectly. Australia planninga kuzimba warships 54 amaato amakumi 54 bagenda gazimba mu myaka 2 egiddako era nga ejja kubanga ekitundu ekimu mu kubanga ba upgradinga defenses zaabwe kubanga bye bayina ebisinga bya World War II meri zaaliwo nkadde nnyo kati bagala ku upgradinga kuzimba bipya tukamu ku upgradinga okuzimba ebipya baspayi bali mu kubayingiramu ate embeera eyo eyinza obutakkirizibwa era nga wano bamaze dozimba omwalo ogw'amagye oguli mu bitundu bya Osborne Naval Shipyard eri bweru wa Adelaide China wina embassy bano baketa biki bye muzimba mu mwezi ogwokubiri basobola okuwaayo amaato 3 kika kya destroyer warship destroyer ne bazikwasa government ne defense department aba Navy ne bazifuna zino kika kiri zibayita Ticonderoga ng'ez'aba America prototype ezimu ziba Ticonderoga class guided missile cruiser Ticonderoga class guided missile cruiser cruising missile ate zikuba submarine destroyer kuba submarine n'ennyonyi we zijirumba flying at low altitude basobola zikuba kubako okujjako jet eziri waggulu ezo basobola obutazijjaayo bulungi naye ekasuka missile se warship baba wasatu era ku ntandikwa y'omwaka kuno ne batandika okuzimba frigate endala 9 era ng'ezisigadde bagenda kuderivalinga bino byonna ebisigadde mu mwaka gw'2032 era nga mu bino baagala kutandika kuzimba submarine bagenda kuzizimba okutandika 2022 ne 2023 awo manye submarine za kugwa myaka nga 10 maaso eyo era nga kuno bagenda zimbirako n'amaato ga patrol 21 oko bakoleko n'agakola coastal surveillance agaketa kubanga Australia yonna yetooloddwa amazzi kati patrol boats 21 balina baako ne submarine lubira 12 ziba nyingi nyezo era nga kampuni za America ezisupplying ebyokulwanisa ne electronics ebigendo tekebwa ku frigates era nga wano America tulaba Washington ya approving a package deal yakawumbika muno obukadde 5 obwa dola ku bintu bye bagendo bawaako ebimu kati ebitongole bino ebikesi kigambibwa okuba bibadde nga bitagetinga ba contractors bano ababesinze mu Osborne ewali Naval Shipyard ey'amagye ga Australia tukanga ne China wina embassy kati awo bwe wali ebitongole ebinene ebikolagana n'abewaka mu Australia okuzimba ebitongole nga BEA system kya Bungereza, Leothin kya America, Babcock kya Bungereza, Naval Group abo ba France
ebegatta okuzimbamu na Australia naye abakesi basusse. Adelaide, ekifo ekyo kya Adelaide China weyina embassy kuba nakutegezezzaako omugaso gwa embassy abakolako baba ba spy, baba bambega, baba bagenze kubega mu ggwanga eryo, interests zaabwe ze baagalayo n'okubega kuba nansi ba ensi yetaddeyo embassy weba Uganda. Kati Uganda nga boolaba Rwanda bwina embassy mu Uganda, embassy ya Rwanda kyekola mu Uganda kubega Abanyarwanda abalina obuzibu ne President Kagame abaddukidde mu Uganda ne baba tracking we bali ne babakwata ne babazaayo and eliminate them oba ne babasiba. Kati ne Uganda bwe bane embassy mu nsendala nayo kyebe ino kola era olaba bwe basindikayo ba license baba basajja b'amagye nabegako wano oba be bamanyi nti oyo mukyunyi abantu bamutegedde yasinga okuba emigge nalufeenya kale kati katumufulumye tumuteeke abeere ku embassy yaffe mu ggwanga bweriti. Kati ababeereeyo abavumira gavumenti ya Uganda eyo Bungereza Germany wa gavumenti eno bali bekusindikidde be bamanya obutambi bwe wa WhatsApp bwakyabukolera mu ggwanga lino ng'avuma gavumenti avuma omukulembeze akola ki ayabya ebyamafayini. Kati bo nga bakulinda ddi lwonajja muki lwonajja n'amaalogo mu mboze ng'omusama oze Kampala. Kati bo nga bategeeza alinye flight bweti kitegeeza ajja kutuuka bwerute bo babegera kwali ku airport bamanyi mujja kukola amaalo mukomawo okulaga nti mulina ssente bo ne bategeeza. Kati we bategeeza gavumenti eno n'ekimanya yo n'esindika abasajja bayo aba ISO oba abadiso oba giso baani CMI bo ne bakulinda ku airport ne bakulaba tebakukwatako ne bakulaba ne batrackinga ne balaba emotoka gy'ogendeddemu eya taxi ne kutuusa ku hoteri gy'ojja ng'osula oba ewaka ewammwe ne basooka bakuleka n'obeeramu awo ewaka ewammwe. Kati ne bakulinda ng'oliva mu bbaala batandika butandise mu mpola akavuyo mu bbaala n'olaba abantu ng'abalwana bayiye omwenge gwo n'oleeta amaalogo ag'Ebungereza whispering my bill omusajja n'akukuba ecupa ku mutwe n'ofiira awo n'adduka. Kale abadde yakava bweru bamukubye ecupa apudde naye nga embassy yekikoze gwe mulimu gwa embassy kyekyo. Agamba views ziri wano ziri mu keta they are spies. Kati bano Abachina mu kifo ekyo waliwo eya base emonitoringa ebikwasaganya mu mazzi gonna mu maserengeta ga bugwanjuba oba Australia era nga we wali n'ekifo Australia kyegezesaako ebyokulwanisa ekyenkukutu top secret testing range eya Woomera eri mu maserengeta eri mu mambuka era waliwo bases endala awo ezeegaseewo era ez'amagye. Ka Department ya Defense tevaayo kugamba directly naye nga mu nsonga eno olabirawo egamba baspayi bangi n'abatusemberedde China eno esindikamu abali mu kubega ebyama byaffe ng'ate si balina kukola mulimu gwabwe ogwa embassy. What do you expect spies to do? Lwaba tebaze kuspayinga kuba China baba baze kuspayinga kumu era ng'enkwasaganya amasekati ga China ne Australia zakadda olw'ensonga z'ebyobufuzi. Baina n'obuzibu eyo mu Antarctica njaba nkutwalayo China awanulayo ennyonyi z'aba ne base za Australia zonna Australia claiming nti Antarctica yaayo China byonna negamba ettaka naffe lyaffe tuli tutte. Njakutegeeza twatuukayo tutya eyo olyoka omanye nti mu nsi mubadde temumanyi mawulire we gatambula information era oba toli ku mikutu giri sensitive nga all round information ne Grand Abbott ojja kuba oli mu mind control nga olowooza omanye ebigenda mu maaso mu nsi nga wa. Submarine z'abasajja aba China n'ebyombo ebyenjawulo warship ziri awo zikozesa electronic detection era zisportingibwa buli kaseera mu mazzi ag'amaserengeta ga bugwanjuba mu Australia era Beijing yajja neggulawo permanent consulate oba embassy yabwe mu Adelaide mu 2017 mu kaseera ako ekisinga okuwunyisa mu kaseera bwe balangirira aba Australia tugenda ku modifyinga n'oku expandinga okumodernizinga ne byaffe ne bano bagamba naffe tusaba oteekawo embassy awo. Era China neetegeeza mu ekifo ekyo kiri square meters 15,600 era nga waliwo ebizimbe 4 bye yateekawo ebinene negamba egenda teekamu yafeesi n'abakozi baayo okusulawo
kati awo tekimbanga mu bwongo consulate eyo bagitandika okizimbawo omwaka gwennyini bano bagamba tutandika okuzimba amaato gaffe ag'oku nave building program yabwe yalangirirwa kati ate olaba obunene bwa embassy consulate agazimbe ganene ekyensusso era nga bamemba ba parliament mu Australia ba legislators basaba government ebeere nga egamba okendeeza ku basajja aba China abali ku embassy eyo oba si kyekyo bagiggalewo. Mu mwezi gw'omusanvu United States of America yakaka China okuggalawo embassy yaabwe mu Houston olw'ensonga zezimu. Aba China nga babega mu ggwanga erya America nga bacyankalanya network babba ebyama by'aba officials era koti mu America necharging abakozi ba embassy ya China babiri Ministry of State Security nga baba charging olw'okuhackinga mu byawandiiko bya government ne commercial computer systems ez'ebyobusuubuzi mu ggwanga erya America nga batagetinga era Australia n'Abamerika munda. Era ensonga eno nzibu nnyo okubanga yekenneenya naye kati tetulaba ba Australian Security Intelligence Organization batandika okuwoninga ogwokubiri nti waliwo espionage, waliwo abagala okubba ebyama babiguze bano naye anaakwatibwa embeera ejja kubanga emukakatako oba emukakanamu vi nenkola eringa ebiseera bitwala byange bya Cold War kyokka nga tulaba Antarctica wansi China base zonna eziri wansi Australia zeyatwalanga mu Antarctica, continent ya Antarctica wali zi penguin Australian Antarctic Division base zayo zonna zeyali erina esinga China yatwalayo kyokka endagaano gye tuyita Antarctic Treaty System egaana ebikolwa by'amagye kugezesa mundu kuteeka magye biki n'okusima ebyobugagga mu Antarctica. Naye ekisinga okwewuunyisa Abamerika balina Operation Deep Freeze batwala, Abarussia gye bali, Abangereza gye bali, China engeri gye yagendayo my friend, China engeri gye yatuuka mu Antarctica mujjukira ennyonyi gye bagamba eyabula flight MH370 eya Malaysia bwe yaliko aba China eyabula nebula ku satellite zonna ne batandika okugamba nti aka y'amazzi eraga eringa gudde mu Indian Ocean, ennyonyi esemberedde mu Australia, ennyonyi egenze mu Perth erabika esemberedde Antarctica ne Madagascar side eyo. China mbwenoonya abantu baayo nesitula amaato era okunoonya kweyo ennyonyi kwa flight MH370 kwe kukyasinze mu byafaayo by'amazzi okubanga the greatest naval search okunoonya okwali kusukiridde nnyo okw'okumazzi. America yaleeta emeeri 7, China nereeta emeeri 24, Germany nereeta emeeri 5. Bunge ogenda okwekenenya emeeri ezaali mu search zaali emeeri 380 380 zonna teri yali alabye kapapa joka nnyonyi naye China gikozesanga pretense nebeera ng'egira esindika mu kuwunzika ne deployinga mu Antarctica netuuka eyo netandika ozimbayo base. Bwe batyo bwe batandika okugenda nga beekwasanga abanoonya ennyonyi kati ne bano ne bamanya ono agenda kyova olaba America bali ba China tebakwatako ekikujja eri nga tolinako na mutuuze n'oleeta emeeri zo. Germany ekikujja eri ne babeera nga balinga abawerekera olaba ono gy'agenda kubanga oredde basimayo amafuta basimayo waliyo zaabu ate nga Antarctica eyo abaddugavu baali bagimapinga dda ewali South Pole. Kyova olaba abanazi bwe balinga badduka nga bayite mu Argentina nga kikwangwira okuyita mu Argentina noka nadrofitira mu Argentina gye yafiira. Kati wulira bano abasoma bu history yesuula mu dramu yaki si bwe kiri so China netekayo base 10 waliyo eya Kunlun gyeri balinayo eya Tiashan ne bazi nkugambye ziri eyo zijjudde ate nga ekisinga obekenneenya nti China amaato gayo gagenderangayo nga bamaze okulonchinga GPS yaabwe kuba Abamerika balina GPS, Abachina balina GNS, Global Navigation Satellite System. Abamerika balina Global Positioning Satellite System. Kati Abachina yabo bagiyita Daebu oba Daebu. Kati
bano bajjanga abagira bagenda kulaba ebyaffe kuba endagaano tezibakkiriza teekayo magye ne Amerika balinayo amagye abarasha balinayo amagye lwaki abalala muba mubagaanayo Spain egendayo Brazil erinayo base Bungereza erinayo base okitegeera Argentina erinayo base so it is unacceptable mu mbeera bwetyo ku ggwanga erya Belarus nga tulyekenneenya eggwanga lino okulitegeerako ebimu ku bulikwatako n'embeera wa wetuuse wetwogerera kati munda mu ggwanga lino erya Belarus eno muzimu ku ntalo zenzijukirayo kuba ndaba amawanga agali mu kuubagana agalinako obuzibu ku mbeera y'eggwanga erya Belarus amawanga agali etolodde nga Lothiana tulabako emabegako edda mu mwaka gwa 1410 ennaku z'omwezi 15 ogw'omusanvu bano balwanako era olutalo olwali olw'amaanyi okukamala lwalimu abapolish okuva mu Poland abalathiana n'abantu b'omu Belarus awo era balwana mu lutalo gye bayita Battle of Granawad oyinza ogiyita first battle eya Tannenberg mu Teutonic Wars waliwo engule y'obwakabaka obwa Poland owamu ne Grand Duchy owa Lothiana nga Poland yene kulemberwa kabaka gwe bayitanga Władysław owokubiri Jagiello oba Jagiello ne Grand Duke owa Lothiana amanyikiddwa nga Grand Duke Vytautas era nga lutalo luno lwasobola okubanga lwengangibwamu n'abalwanyi abalinga ba knights bebayitanga Teutonic Knights abakulemberwa Grand Master Heinrich von Jagigen era nga olutalo luno lwaleetera ddala okubanga zezimu ku ntalo mutulabanga abasajja tebakusigaza prisoner of war nga we bakwatanga prisoner oba omusibe abadde ku luyi luli oba ku side eno tebayinanga na budde bukubuuza tukubiremu pulaani oba mwena byakulwanisa ki mu trainingirawa besi zammwe ziriwa bonna abasibe buli yakwatibwanga neyawanikanga yattibwanga era newankubadde waliwo okuwangulwa tulaba Teutonic Knights bano basobola okuddukira mu lugo oba mu kizimbe ekyotoloddwa ebisenge kya Marienburg oba Maribor era mu mbeera eyo ne babeetooloola babalumya enjala okukamala ennyo mu bitundu ebyo okumala omwaka mulamba nga babagaliddeyo munda paka we bateesa endagaano eyitibwa Peace of Thorn 1411 lwamala okukola endagaano eyo ne baddamu ne beeyongerako okuteesa endala eyitibwa Peace of Merono mu 1422 yali ya 1411 mu 1422 ba knights we babata buli omwadde waabwe baga kali olutalo luwedde katukole reunion eya Poland ne Lothiana wano tubeerenga Belarus esidinze ekkiriza defeat mu bantu abaali bavaamu awo ba knights mu kudda ewaka baali babategedde dda mu maaso eyo ne babasuula mu kyetuyita ambush era embalaasi zaabwe zonna ne bazifumita ne ba knights bonna ne babatta ne Grand Master waabwe ne bamutta era emirambo gyabwe ne bagisika ne bakulula ne babaako mu kifo kye bagituumako mu kyalo ekiyitibwa ekya Granawad ne bagikumako omuliro n'evvu lyonna lisaanewo baleme kuddamu kuziikibwa kati wetuba twogera ku Belarus omanya ebifo bye tugendamu likodi zaabyo vadde awulira nga Lothiana bayingiramu ne Poland eyingira mu nsonga zaabwe nga buli omwaka asutayo omumwa tumanya wa gye baava emabega tujjanga tusuna ntalo nyingi nnyo manga g'abazungu bano ze balwananga kuba wa barbarians mu biseera ebyo ngeno ffe tuli mu civilizations nga bo bali mu kulwana na kuttiŋŋana wars nyingi nnyo omwo muwera n'entalo eziwera olusanvu njanga funayo akadde tukwatako emu lumu
ligwanga lyetugenzeeko nga nkuwayoko ku byafaayo tekenenye. Kati nno omukulembeze Alexander Lukashenko mu ggwanga erya Belarus olunaku olwaleero avuddeyo n'agaba emidaali egy'okusiima abo bonna abasirikale, ab'amagye, abapoliisi abamuyambye okuba omuggo, okuba tiyagasi, okuba amazzi agasiiwa mu abo bonna abeegugunga abadde nga bawakanya gavumenti ye kumpi okumala ennaku 10 ng'emabega. Buli mukubi wa kiboko omutuufu abadde aweebwa omudaali wano, aweebwa omudaali. Ate si gino emidaali ejijja wano gye tuwulira de Katonga Medo ejjawa gitaliko ssente, gino gibaako ssente, kiba gimu gya zaabu, era nga mufunirako n'amayinja bakukuza eddaala ne lyeyongera. Kati omusirikale waawulira nti nsonga za kukuba bantu kudda mu layini ate bamuwe eddaala bwe nojja okwekalakaasa, buzibu buba busobodde okuba nga bukutuuka. Ensonga eno tugimanyiiko. Abantu abamu bwe bakola emirimu gy'abakama baabwe baweebwa promotions, tetujja kwerabira nga kuba tuli mu kusoma World Matters bwe tukwasaganya ebyafaayo ne wane waffe ne tulireetinga n'ewalala. Tujjukira ku lubiri olw'Enzuluulu nga Erweru alulumba, by then yali brigadier. Mu kulumba that palace Erweru yavayo n'akuzibwa n'afuulibwa Major General, bamwongera eddaala ne bamuwaanya okuba nga ya commanding ground forces eza UPDF, kuba yakola omulimu gwa mukama we okunyutolizinga embeera gye baali baagala okwasaganya mbu. Kati ne wano yenkola ey'omu Belarus. Kasita owulira omukulembeze ng'atandise okuwa amayinja ng'awa n'emidaali egy'obuzira abo abakuba abantu nga beegugunga, omanyirawo nti obuzibu buzze. Aba nga abawadde lisiiti ey'ogenda okukuba, lisiiti ey'ogenda okucunya. Era mu kaweefube ow'okukwasaganya abeegugunzi bano tulaba mulimu amakolero agafulumya ebyamaguzi by'eggwanga. Abakozi bayo babadde nga beegugunga nayo nga bayimiriza ebikola, wabula gavumenti nesobola okuba nga ewa salesale bamaneja b'amakampuni gonna aga gavumenti okumakinga sure buli mukozi ajja n'akola n'atuukiriza omulimu gwe. Oba si kyekyo ajja kugibwa ku payroll eya gavumenti wafunira omusaala, ekitegeeza oba tojja kufuna kasiimo, oba togenda kufuna pension, era oba tojja kuddamu kubeera employed oba kufuna mulimu mu kitongole kya gavumenti yonna eya Belarus. Nga kitegeeza olina okukeera ku ssaawa emu n'onyigamu ekinkumu kyo n'osobola okuba ng'otereera n'okola paka ssaawa z'okunnyuka, ebyokwegugunga nga tobiriimu. Awo abakozi ba gavumenti bonna baba balina okutereera mu layini, kubanga bosi waabwe Alexander Lukashenko yataddewo embeera eyo. Abadde mu bukulembeze okumala emyaka 26 era nga aliko pressure gye bamuteekako, era nga kiraga wayinza obutabaawo kabonero ka kuyimiriza kwegugunga amangu ddala, era nga n'okukuba abeegugunzi nako tekujja kuyimirira, kubanga bo bagamba nti akalulu akakaliwo nga 9 omwezi guno gw'omunaana omukulu ono teyakawangula. Abeegugunzi 2 battiddwa dda mu kwegugunga obwekatyo. Enkuyanja n'enkuyanja zisibiddwa, amakomera nga gajjudde. Abalala basibibwa okulonda tekunnatuuka, abalala ne basibibwa ku lunaku lw'okulonda, abalala ne basibibwa okulonda nga kuwedde ne kati bakyabuzibwawo. Amakomera agamu batuukayo ne banoonyaayo abalala abasubizibwa okuba nga bakwatibwa, abo ba key figures abalina ku linnya, manyi okwekalakaasa kuno abalina ku mannya, bo babanoonya mangu. Mugende munoonye gundi gwe wa bulijjo, omuntu waffe owa bulijjo. Gwe teri afaayo, balirinda kkooti lweribayiwa ebaleete balyoke babaweereze looya abaweereze Kaganda. Mwe teri afaayo kulaba oba muvuddeyo, balinda kkooti lweribasesema balyoke babawolereze lumu oba babasalira oba babafunira bbeiro mu Kaganda
naye bali abamanya bo banoonyezebwa. Kati ugenda olaba nga banoonya ow'erinnya naye nga bali bagamba naye naffe tubadde twekalakaasa naye nga ezamu ensonga tuzikolako katusooke tufune oli. Kati yembeera eri wano bitandise okubaamu mwana waani. Abakulu bano ab'opposition bagamba omukyalo ono munabyabufuzi eyesimbawo opposition politician ngayesimba ku Lukashenko ayitibwa Sviatlana Shinkanauskaya kigambibwa okuba nti ye yawangula akalulu baabo opposition we bagamba era nga bagala okulonda okupya kubeewo. Manga agasinga opposition tezitera kukkirizanga nti oba bazisinze ne government tezitera kukkirizanga oba bazisinze mu mawanga agamu era obululu obumu ne butabalibwa. For example ng'okulonda kw'eggwanga lino omwaka gwa 2016 okuva mu 15 nti abantu e Kampala bavaayo ne babanja obululu bwaffe obwabwe bw'okuba obukulembeze tebabubala ate nga be basinga osasula omusolo. Up to now tebamanyi baafuna bumeka, tebamanyi tebababala ng'ebitundu 7.5 ewava omusolo. Bagamba obwamwe newetubuteekako tebukyayina mugaso kasita mu bitundu eri ewasigadde akalulu kavuddeyo nga omukulembeze yasinze. So kati wabaawo obutaba bumativu nti opposition zino zibeera nnyo mu bibuga, mu byalo tezitera baayo nnyo na mirandira. Kati abo mu bibuga bamanyi okwetwala mu mawanga gonna nga be bategeera be ba citizen abasinga okutegeera mu nsi. Kati nti bw'oba obanyoomye n'okusalawo kwabwe nti oba onyoomye ensi kyova olaba be beegugunga ab'omu bibuga omwo okulaga obutali bumativu. Mu mawanga gonna embeera bwetyo bwebeera. European Union eri mu kuteekako sanctions ku ggwanga lino erya Belarus aziteeke ku gavumenti ya Lukashenko Alexander nti olw'empisa embi eziragiddwa mu kukwasaganya abeegugunzi. Angela Merkel oba Angela Merkel ng'ono chancellor wa Germany yavuddeyo n'akubira Kano Vladimir Putin essimu mukulembeze eggwanga erya Russia olwaleero n'amugamba Germany eyagala gavumenti ya Belarus ebeere nga eyimiriza akavuyo ete abasibe bonna abakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi be bayita ba political prisoners era watandikewo enjogerezeganya masekati ga gavumenti n'abo aba opposition basobole okugabana ku maanyi oba ne ku buyinza mu nsonga bwe zityo. Ekigambo ekikyasinze okumanyira ennyo olaba naawe mu njuyo omugenyi ayinza okujja n'akugamba sebo olina amaanyi mangi mu njuyo njagala tugabane ku maanyi nange ngabaneko ku by'omu njuyo famire yo ebifigwe oba gwe semaka webajjula ebifi bakuwa 5 nze bapaako 2 njagala ennaku zikyukenga nga ku weekend nze ali 5 nze asula ne mukyalawo. It is impossible, tekisoboka kaba kamanyiro. Era wabuliranga gavumenti nga naddala abanabyabufuzi nti we want to share power. It is impossible, tekisoboka. Power is for keeping, gabaga kukuuma. So kati wano German kyeri mu kwogera oli omukulu Lukashenko tasobola kikkiriza mu njogerezeganya bwe zityo okugabana obuyinza. Kyasobola okubawa asobola kubawaayo obanga prime minister opposition heading a government businesses naye nga atakulembera investments wowe kati nobeera ne office nga teyina se noba ng'oli minister naye nga orders ziva wa mukulu nga olaba ba advisor mu mawanga agamu ate omukulembeze gwe balina okuadvising ate yaba advising. Kati they just give them baba ba seat fillers kujjuza bifo kufuna musaala naye nga tebalina impact, tebalina mufunyiro gw'amaanyi mu system ebaawo. Putin okuva mu ggwanga erya Russia yavuddeyo n'ategeeza ngavo nga Kremlin bagambye tetujja kukkiriza muntu yenna kuva mawanga ga European Union kugezaako kuyingirira nsonga za Belarus. Ekyo tekikkirizibwa
tekijja kukirizibwa era tetujja kireka kugenda bwe kityo. Nkugambye wano waliwo obunkenke bungi, ekirungi tugenda batubwekenneenya. Russia eya Putin munono eno ekwataganira ddala nnyo n'eggwanga erya Belarus era ng'eri mu kwekenneenya, yekenneenya buli nsonga yonna, kubanga Belarus eno gy'olaba, Belarus eno yewali payipu ez'amafuta ne gas Russia zerina ziyita mu Belarus. Payipu za Russia ez'amafuta ne gas ziyita mu Belarus. Gas oyo agenda mu mawanga aga Europe, nga gas oyo n'amafuta bye bikyawadde Russia okubaako akaseko ku mannyo era n'okuvaayo okuvoolanga sanctions bateekawo. Bwe bagiteekangako sanctions yo ng'ekendeeza gas. Nagamba kyekyagireeta ne mu Syria, nga nkunyonyola mu Syria nti bano baali baagala bafune alternative, basime pipeline eva mu Qatar ejje eyite mu Afghanistan bayite mu Iraq, naye ng'erina okuyita mu Syria ejje mu Mediterranean Sea. Aba Europe bagulenga gas atava mu Russia. Kati nga pipe eyo giyisa mu Syria, Assad alina okuvaako kubanga Assad tayinza kkiriza eyitewo kubanga oli alayi wa Russia. Kyova aba Russia yajja ne muprotecting nga tasobola kuvaako, oba baagala oba tebaagala. At least balwana emyaka gyonna n'afa bibye, naye ne bateekako omulala ng'era ali mu interests zaabwe ng'aba Russia, kuba beesi zaabwe babagoba mu Afghanistan Red Army ey'abaspetinaz nga bagikuba ba Bin Laden mu 79. Beesi zaabwe zasigala bazisigaza mu Syria wokka. Kati Belarus eno yewayita payipu ezo kweyimirira negamba Europe oke mutaddewo sanctions nti nkoze kino ne kino ntute Crimea, nga yakendeeza gas amukendeeza obungi ate n'amulinyisa ebbeeyi. Kati buli muteekako sanctions mwe muzisasulira kuba gas aba mumwetaaga, ate nga amusaze obungi ajja mutini wa muswaba ate nga wa bbeeyi ku bireego. Kati amawanga nga Germany gabadde gatuka sanctions gagamba ffe tetuziricognizinga, feka tusigale nga tukola trades bulungi fe ku gas tubeere nga tufuna ku eri ebbeeyi ebaddewo ng'enkadde. Kati nga America ebadde ng'epressinganya amawanga ga European Union okukkiriziganya ku sanctions zino, naye yo tebeera affected. Bwenyagulula amafuta etwalangayo, bwenyagulula gas etwalangayo, bano tebawaako kiri awo. Abajja abaayo okukima bajjanga persons, tebajjanga gavumenti. Kati embeera nebanga nzibu. Kati Russia bwebeeraba nga pipeline zaayo ezikyaziinako oba eziwa Russia amaanyi okukontrolinga amawanga ga Europe nga basinzira ku gas nga ziyita mu Belarus, tesobola kukkiriza muntu yenna kujja ku installinga gavumenti mu Belarus etakwatagana na ya Russia, kujja kuteekawo mbeera pipeline zaabwe bazikube oba babeere nga babacharginga ssente nnyingi oba zibeere nga tezikyakkirizibwa kwasaganya kuyitawa mu Belarus, kubanga oyinza oteekawo embeera n'ogamba pipe gas mulinyisiza nkoze eki ne bamutoolerako eno ne bazikubira eno n'owulira nti bataddeyo ba militia. Kuba Russia ekimanyi bulungi gavumenti kasita etwalibwa ng'etwaliddwa amawanga g'abazungu bateekamu abayeekera ne bateekamu ba militia. Eggwanga eryo terisobola kutereera okumala emyaka nga 3+ mu maaso, libeera lirinamu abayeekera ab'enjawulo, babeera ba-explodinga pipes banyagulula amafuta. Kati awe beekola losses y'amaanyi era ng'eraba n'okulaba nti Belarus eno buffer zone ke kafo ewali okussiza akajawula ne NATO obutatuka ku nsalosalo yaayo eri mu kwekenneenya. Abeegugunzi bangi abali mu kuwagana wano n'ebipapula ebigambo era nga bali mu kibuga era ekya Minsk nga bali mu kuvaayo kulaga nti waliwo okuswala eri gavumenti, era ekigambibwa okuba nti n'aba opposition abeegugunzi bennyini era bavuddeyo mu bungi. Kati nga tulaba abantu abagendera ddala mu mitwalo nga 20 ebeenyize munda mu kibuga, era nga tulaba abantu bano abali mu kwegugunga nga bwe batambula n'ekikwekweto bakiyise shame okuswala
bagenda kugenda ate oluvannyuma begatte ku kkomera. Waliwo ekkomera ewali omwami w'omukyala owa opposition, omukyala ali kati mu Louisiana, alimu hiding oba alimu exile. Kyokka baawe ye yalina okubanga yeesimba ku Lukashenko. Baawe n'akwatibwa n'asibibwa ku nkomekerezo y'omwezi gw'okutaano. Omukyala oyo Shikhanouskaya, omukyala oyo wa Sviatlana, baawe ye yalina okwesimba ku pulezidenti aliko. Kati baawe n'akwatibwa n'asibibwa, tojja kwesimbawo. Kati omukyala n'ajja n'atwala ekifo kya baawe, n'agamba kati nze ngenda kwesimbawo mu kifo kya bbaawe wange, oba omusibye nze nzize. Kati n'omukyala bamwekizayirinze. Kati abantu baagala kwegugunga nga bagenda ku kkomera ewali bbawa omukyala yeesimbyewo gwe baddusizza dde ogenda mu exile, nga yagisayininze busayininzi mu ndagaano ey'okukkiriziganya nti manager we, campaigning manager, bamudde naye waateebwa naye agende mu exile, tasigalamu mu ggwanga erya Belarus. Lukashenko ali mu kubanga ali mu kulwana kwasaganya nsonga eno yenywereze ku maanyi, era ng'abantu abamu beegugunga ku nsonga za handlinze mu coronavirus mu biseera by'okulonda, era nga muno mulimu abantu obusongasonga bungi bwe bavuddeyo ne beekwasa, era ng'abakozi b'amafactory ku lunaku lwajjo bali nabo batandise okwekalakaasa, era babadde balabibwa ng'abali royo eriye okuyisa ekiragiro ekyo buli omu kudda ku mulimo gwe. Ambasada wa Belarus mu ggwanga erya Slovakia ne badiplomats abalala 4 bamaze dde okulizayininga ne basuula mu ttawulo emirimu gya gavumenti ne bagireka, nabo ne balaga nti bali bamativu okutambulira ku nsonga z'abeegugunzi. Waliwo akakiiko akasindikirizibwa omukyala oyo eyeesimbawo Shikhanouskaya okufacilitatinga okukyusa obuyinza, naye olukiiko olwo lubadde lugenda kubanga lutuula mu kibuga ekya Minsk omulundi ogusooka olwaleero, naye omukyala taliiwo, ali mu exile. Abantu abasinga abeegugunzi basibe, era nga balala bali mu kulumiriza okubanga babadde babakuba emiggo egiruma, nga babakuba mu bitundu ebiruma, ne babasika mu bitundu ebiruma okukamala, naddala abasajja. Era n'emmere gye babadde nga babawa n'ebeera ng'emmere ate eyongera okubalumya enjala, bakuwa n'obanga kusse naye ng'ebyokulya ate byongera okulumya enjala. Arantxa González Laya, ono nga foreign minister w'eggwanga erya Spain, n'ategeeza European Union eri mu mbeera ya kuteekawo sanctions ku bassekinnoomu mu ggwanga erya Belarus okuva ku ba army commander, ba government officials n'abo abakulembera elections mu ggwanga erya Belarus olw'akalulu kano ak'obufere. Era lwaleero batudde bali mu kudiscussinga mbeera ya Belarus, era ng'olunaku olw'enkya bayinza oyisa resolutions ne sanctions ezigenda okuba nga ziteekebwa ku ggwanga eryo eriyitiddwa erya Belarus, naddala ku bassekinnoomu abamu bwe batyo. Naye ng'okwekalakaasa tulina omanya kibooko etambulira ddala okukamala, era nga bw'otunuulira abantu abasinga abakubiddwa emiggo mu nsi bakubibwa emiggo mu kwekalakaasa, era ng'okwekalakaasa okwo kutera kuva ku zi gavumenti era kutera kuva mu nsonga za bululu, era mu mbeera ey'okwekalakaasa bw'etyo so ebangawo. Naye forces nga bwe tulabye nti batandise obawa award, babawa emidaali, babalinyisa amayinja, ekyo kisobola okukubisa abantu emiggo n'abatalina musango ne be basanga nga banyumya byabwe, muba mujja kubwa emiggo, kubanga abakubi bo baba baagala kufuna ranka, baba baagala kubawa mayinja. Omukulu omu yavako n'aŋŋamba mu ggwanga for example erya Uganda, kino ntisindikira eri abavubuka, eno mwesiimye naye bantegeeza baŋŋamba Abbott tovangayo noweekalakaasa, era olabanga military police ready top, genda
ate naddala ffe abakumanya ate gwe tuba tujja nakukubira ddala kuba baba bakugamba nti ebiseera ebisinga bw'otunuulira abasajja abo bye baleeta ku street abantu abamu muvaayo ne mubuuza ye akuba abantu alinga atalinaamu baganda be akubanga ye atazaalibwa mu Uganda ebyo ebigambo byammwe akubanga atazaalibwa mu Uganda akubanga atalinaabo bwabwe ebyo ebigambo tebibalya tebikola n'omulundi n'ogwo mujja byogera n'abalala babyogere n'abazzukulu n'abalala buli gavumenti eziribawo nga zikukrakinga down ba protestants naye bantegeezaako nti abakulu bano baba olaba kati balina deal kubanga bagamba mu art of war bagamba komando omutuufu ow'amagye agakuuma gali busy ne gatabeera redundant nga geebasaawe waka bwe gabeera redundant nga geebase waka gasobola okumumira ne gagamba naye lwaki ono naye yetavaako naffe ne tufunamu kati agakeepinga busy kati olaba amagye gaba ne deal mu Somalia genda waawe watyo nga bagamba ogende Somalia bateekamu ne ssente okugulirira okuteeka ku list eyo egenda kwaba abagenda okugenda bazita Uganda Battle Group waliwo Ugabag 1 Ugabag 2 ndoza kati bali ku Ugabag 36 Uganda Battle Group 36 yasa tumu mukaga kati okuteeka ku list oteeka byo ne ssente n'ogulirira nti abamu bamanyi n'obagamba omusala gwo gusooka nze okuteeka ku list gujja kuba gwange oba tujja gabana kiwato kati omuntu amanyi bw'agenda Somalia ajja vaayo n'obukadde nga 180 ate waafuna nga oba akubiddwa essasi eba permanent damage balinamu wa ssente zigenda kumpi mu bukadde nga 8 newankubadde zitemwatemwa n'abunzika abamu nga bafunye 3 2 bwe watyo kati oyo gwe batadde ku list nti ogenda mu Ugabag 37 katugambe yegenda omwaka ogujja nga mu gw'omunaana abakimanyi kasita agenda e Somalia n'akomawo agenda kukomawo ng'alina obukadde bwe 2 bw'atagenda kukola mu bbanga eryo nga talinawo mulimo gwonna gwasobola kukola n'abufuna mu mwaka gumu gwagenda obeerayo eri kati abo abali ku list egenda bwe babawo okwekalakaasa be badeployinga ne babayiira mu kibuga e Kampala nga mwekalakaasa kati tasobola kukkiriza mmwe bumwekalakase mujjeko gavumenti nga ejja tamanyi oba enaamu employinga mu magye afune obukadde buli oba ddiru ya Somalia eba ena ekyaliyo tasobola kubakkiriza wadde inchi aba ajja kubakuba emiggo muterere mu line ye next year aflyinga agende Somalia akomewo azimbe enju abe road oba deserting ave mu magye nga his rich kati mwe niwe mwekalakasa mutya niwe mwogera mutya bakubanga batalina baabwe abajja bakuba please kati you stay warned obigendangamu ng'omanyiwa ozanya politics bajja kuba emiggo and you need benefit wojja okubonaabona ne treatment teri kibiina kya bufuzi kijja kukuleetera dokita kujjanjaba the best doctors are employed by the government tuli wamu World Matters tugenda mu ggwanga erimanyikiddwa ng'eggwanga erya Russia waliwo ansindikidde message yamba totutiisa wegenda wekalakasi mpozi wekalakasi zeno just go in the city olabe ensonga ojja kusiima ojja kusiima one time otegeere nti asajja baba baliko babeera serious abakubira mu business you can't tosobola kusabotaginga kugenda ku Ugabag kuddanga mugagga olwakuba mwekalakaasa muwanika obukonokono n'obuwerowero tugenda mu ggwanga erimanyikiddwa ng'eggwanga erya Russia by the way nga sinagenda na mu ggwanga lya Russia kanyongereko ku nsonga eyo anyway katugende tuli mu World Matters tujja zongerako we are into the political season kati nkimanyi waliyo eyo political hysteria musujja guba kutto eby'obufuzi abamu eyo ensonga ezo tujja kubanga tuzaanalyze nga muli ne Grand Abu the West Zulu tugenze mu ggwanga erya Russia tugoberere Russia ku nsonga zaayo ne Belarus obunkenke bwagana amawanga butuuseewa eggwanga erya Russia likulemberwa Kano Vladimir Putin yakulembera eggwanga eryo
eriyitiddwa eggwanga erya Russian Federation era nga ly'eggwanga erisinga obunene mu nsi. Nagamba mu bwaguuga naye ng'ebifo ebimu mu ggwanga erya Russia munnaye tebiriimu bantu nga nsozisozi okamala nsozisozi bitundu ebyeri Siberia ogenda wane walala bitundu ebyo birimu nsozisozi. Ggwanga likavalinga square kilometers mu bukadde 17 n'emitwalo 12,152 square miles mu bukadde 6 n'emitwalo 61,210. Ggwanga eryo lirina ensalosalo n'amawanga 16 ekitegeeza lirina time zones ziri 11. ng'oli mu ggwanga erya Russia ng'ogamba ndi mu ggwanga erya Russia ng'ogamba eno ziri ssaawa 4 ndi mu Russia naye mu tawuni bweti, ng'omulala naye agamba ndi mu Russia ndi mu Mexico eno tezinawera ssaawa 4 ez'ewammwe eyo eno zikyali 2. Obudde nga bwanjawulo nga bwowulira nti Uganda ne Rwanda obudde tebuwankana ne Zambia we watyo. Kati obudde bukyuka emirundi 11 ng'oli mu kifo kya wano ng'obudde bwakyo tebufaanana bweri n'obweri tebufaanana bweri n'obweri. Oba mu ggwanga limu ng'ewamu obudde butandise osiba ng'ewamu ate bukyali bwa misana mu ggwanga lino erya Russia oba Russian Federation nga liweza abantu obukadde 146 n'emitwalo 7 mu ggwanga lino eriyitiddwa erya Russian Federation. Nga tuyingidde munda mu nsonga mu ggwanga lino ery'Abarussia tulaba nti edda state yaabwe bagiyitanga Rush oba the Kievan Rush oba Kievan Rush. Yali federation ya East Slavic oba ey'Abafinnic people mu Europe mu myaka egy'olunana wansi w'effuga ery'aba Varangian Rurik Dynasty. Twajogerako kemabega gisagala kubanga nziramu kuba njagala kutalagga mawanga amalala agawerako ate nene ebyokwasaganya bingi. Katulabe ensonga ez'olwaleero ez'emabega twazisomako dda. Wetwekenneenya wano ebifaananyi bya satellite tunuulira embeera eraga nti amagye ga Russia okwenyigira mu nsonga za Belarus kweyongeredde ddala era nga kiraga mu district eza Russia eza bugwanjuba military district eza bugwanjuba Russia erabika esindikayo. Tulaba wano konvoyi z'amagye zitandise okugenda, ebimotoka eby'amagye bitandise okugenda era okusinziira wano konvoyi eziwerako za mirundi nga 3 ez'amagye ge bayita Rose Guard oba Russian Military Guard nga muno mulimu ebimotoka ebitwala amagye, ebitwala abakomanda, ebitwala ebyetaaga ku battlefield zetuyita logistics zetaaga bitandise ogenda ku nsalosalo eza Belarus era nga bali mu kugendera ddala okamala abasajja bano. Ate kasitowulira Rose Guard Uganda wange omanyizaawo abasajja si bangu. That is the National Guard of the Russian Federation oba oyinza ogiyita Rosgirabyadia mu ggwanga erya Russia. Commander in Chief, Supreme Commander in Chief asigala kano Vladimir Putin. Bagatandikawo 2016 Putin yabateekawo bazibu bali emitwalo 34 si bangu era nga headquarters zaabwe zisangibwa balina headquarters za bizimbe 9 kati ku street gye bayita Krasno-Kasmenia Street mu Moscow. Awo era director waabwe Viktor Zorotov, General Viktor Zorotov watuula ex-spy kafulu muzibu nnyo era balina abasajja ababalira ddala Basagi Yegini, Oleg Burakev, Sagi Chenchik, Shagi Meklov, Alexander Afginetov, all of them bali awo basajja bazibu nnyo. Mulimo gwabwe era bw'obawulira
we bajja tebalemebwa balimu ba spy balimu ba ex-servicemen abamajje ba strategist bonna balimu akabondo aka Ross Guard bamaze okuyingira ku district ya Bugwanjuba era nga tulaba convoy ezimu buli wekenneenya ogata convoy zonna n'okwetooloola emotoka eziweranga 600 zitandise okukunumba 600 emotoka 600 ziba nyingi bwe ntunulira ku map eno evayo nendaga nti Belarus ku side zaayo eri ya deployings abayitibwa Belarus Army ne bajja mu kifo ekya Tochoka mu Bugwanjuba ku defense block yaabwe. Tutunulira mu Moscow waliwo brigade eva mu kifo ekiyitibwa Kaluga bali mu kukka kujja ku side za Belarus begatte ku convoy eziri mu bitundu ebya Solomensky endala ziri mu Bryansk ne mu Ororyov. Tulaba kati n'abalala abategeka tulaba ennyonyi zitegekeddwa ng'ezigendo situka ziva mu bitundu ebya Voronezh oba Voronezh zisobole nazo okujja ku side eno era nga convoy z'aba Ross Guard zatandise dde okutambula. Endala tuziraba nga bava mu St. Petersburg eri waggulu eri oba osobodde kusemberera eggwanga erya Estonia awo n'eri side za Finland kati bali mu kukka bava mu St. Petersburg bazivuga nga bazitwala mu bitundu ebiyitibwa Luga kumpi wano ku neutralizinga side ez'ensalosale ya Estonia mabbali awo nga Russia strategically eri mu kudeployinga mu mbeera bwete. Tulaba okuva we bateekebwa mu 2016 ba Ross Guard. It's a militarized institution eya Russian Interior Ministry. Omulimo gwabwe aba Ross Guard bwe bajja bakola kye tuyita territorial defense bakuuma amatwale g'eggwanga erya Russia ne property za Russia yonna pipeline ezo zitwala gas be bazivunaanyizibwako era be bakwasaganya okuba abatuju counter terrorism n'okuteekawo emirembe mu ggwanga abantu nga beegugunzi. Abasajja abo aba Ross Guard we baba baze ku nsonga za counter terrorism, let me tell you kankubulire enkola yaabwe teba negotiating nga tolaba America egamba te negotiating na terrorist bano tebateesa na terrorist kuba America yekulimbalimba nebuuza what do you want biki byoyagala kola ki neyagala ekole rescue operations obudde ne bwetoloola naye abo abasajja aba Ross Guard tebula aba terrorist aba bali bava mu Chechnya yaabo aba Chechnya abayisiraamu obuyekera babuvaako kuba bano abasajja aba Ross Guard kasita kuba balina essomero lye baawamba bo babuuza baterrorist bali bameka nti baliyo nga 10 nti bawambye essomero nti waliyo abaana bameka titulinamu abaana 50 nga bagamba mutubuulira amannya mulimu Tony Blackman mulimu Joshua Rousseau mulimu Mwebaze ku Wooden mulimu Saddam Mupaka mulimu bonna ne baba listinga amannya wansi olumalo bateekawe bati ku list mulimu Biggie Kanyama bonna ne bamalo bekenneenya olwamala okwekenneenya aba Ross Guard bo balaba bazadde bamwe ne babagamba munatusonyiwa naye zino ssente zetutaddewo zetubawadde munazaala abaana abalala bo tebalina budde bwa kurescuinga weri basomero bali kuba lyonna ku ground ne katusha terrorist notafuna sente ne bobadde owambye nabo nofa nabo notabera recognized kufulumyayo wadde akatambi nti obadde wawambye kasita bamanya situation bakuba paka ku ground tebaagala butuze kutaasa kununula ate twagala kwata terrorist tumuwozese tebaagala bakuba bukubi yembeera eyo yajjayo ba terrorist mu Russia kubanga eri tewaliyo nti terrorist anafuna window basindike sente ewaabwe nsabye mumpa obukadde bwebuti njoke nteeyo abantu bamwe tebabikola bo bakuba bukubi mwena to ground ne badiringa n'abazadde oba ne badiringa n'abakyala oba bataata oba abaami oba bannamwandu babba bamwe munatusonyiwa embeera bweti kati ekyo kireetera abaterrorist okwewala okudda mu nsi eyo naye buli we mubeera muteesa nabo ne mubawa ssente ne zisooka zigenda ne mubakwata nga ssente zagenze n'abalala bajja yiga agamba kasita nfudde naye nga abange bafunye ssente
mu Russia tebiriyo. Aba Rose Guard kasaba kwasaganya ne SVR bakuba bukubi. Kati be basajja betuli mu kulaba aba deploying dwa. So far tulaba assets zaabwe n'enkola yaabwe tennayingira nnyo munda mu Belarus nenga ku nsalo baba batandise okujja balinga abeetegekera. Embeera eyinza okukyuka amangu singa okwegugunga kuno kuvaayo ne kuteekawo embeera threatening interests za Russia munda mu Belarus. Kugambye abantu bali 20,000 bagamba Lukashenko aveeko. Era Lukashenko ekibonde ekyo ekyabeegugunga oba abeegugunzi akitwala okuba nti agita it's a colored revolution. Era nga NATO yebataddemu okwegugunga nga kwe twalaba mu gavumenti y'omu Libya abali bekalakasa nga si bantu ba Libya, abantu abaliyo nga forces bazijje mu Saudi Arabia babayingizaayo n'abazungu bakuzizza ebirevu nga balinga abawalabu nga abanamawulire balipotinga mu luzungu abayekera boogera mu luzungu buli kimu boogera mu luzungu. Kitegeera netubalaba nga basoma manyo z'emmundu manyo z'emmundu nga basoma manyo z'emmundu empya nga manyo ziri mu luzungu teziri mu luwalabu ngate mu Libya tebasomaayo luzungu. So kikulaga it was a programmed NATO battle creating Islamic State na eliminating Gaddafi okumubako ne bias okubazirya ennyonyi ya Rokabi n'okubanga gena sula World Bank they had to invade him na kutegeeza why Gaddafi twamusoma data aliko wowe olabye. So mu mbeera bwetyo bagamba Belarus yegamba kirabika NATO yegirumbye mbeera eyo tuvola banaba Russia tebatudde. Kati omukulu Lukashenko ku backing up conspiracy yogamba NATO oba yenga bwakitegeera yasobodde okulagira amagye okutandika okwegezaamu ku nsalosalo za Poland ne Lithuania gye nkugambye gye balwanako nayo mwaka gwa 1410 netulaba endagaano ya 1411 ne 1412 nekyavaamu n'okusanjaga n'okutta abantu okwaliwo okw'amaanyi Kamala. Kati wowe nnyini we balwanira ku lutalo olwa Teutonic tulabira ddala amagye ga Belarus we gasimbidde ddala essira ewali ebijjukizo eby'emyaka 1400 emabega we gali mu kwegezaamu. Okwegezaamu kugendera ddala mu maaso paka ennaku z'omwezi 21 mwezi guno nga bwe bali abalina missile system bamaze dde okudeployingibwa era nga bazikasuka. Ebifaananyi bya satellite biraga amagye gazitudde ze bayitaze Tochoka U zino ziba short range ballistic missile systems okuva mu ggwanga erya Belarus nga bazisindika mu bitundu ebya bugwanjuba. Era nga kino kyaleetedde NATO okuba omulanga okusembereza ku member state yo okumpi missile system bwe zityo. Mbeera nkugambye ekyali awo ya bunkenke bazitaddewo dda Tochaka U short range ballistic missile systems tezikasuka wala ziba zikuba mu kilometers ezigendera ddala mu kilometers 2000 kilometers omwo bwe zityo bamaze dda ozideployinga era bali mu kwegezaamu. Era nga wano tulabira ddala nti Lukashenko alinga yakwata ku Pandora box n'asaba alinga yakwata ku kabox akatalina kugulwa kasita yasaba obuyambi obw'ekinamagye okuva mu ggwanga lya Russia yabusaba nga 15 ogw'omunaana guno gwennyini. Era oluvannyuma lw'essimu endala ey'okubiri Lukashenko n'ategeeza nti Colonel Vladimir Putin olunaku olwajjo yamusuubizza okumuwa comprehensive security assistance nga muwa complete military packet. Eyebaamu byonna weba military packet ebejjudde byonna ebyetaaga ebikozesebwa eby'ekinnamagye byonna abamuwadde assistance yonna kuba ensonga agitegeera. Singa Russia yenyiga mu Belarus results zino ziyinza okulaga nti ate Russia eyinza obutavaayo n'esigalayo ebbanga bwe lityo. Amerika bwe yayingira mu Iraq, bwe yayingira mu Afghanistan mu 2001 tevangayo
For 19 years to 20 Trump yayombako n'abagamba nti superpower country ewangula olutalo mu wiiki 2 mu mwezi gumu naye tubadde mu lutalo myaka 19 the American